essomo muliwulidde bulungi. Mu kitundu kino ekya jjajja waffe Ssewamala mwawulidde essomo eryasoose nti lwali olugendo olunene okuva mu nsozi z'ekyaggwe omumwa gwera ensonga. Ensozi z'ekyaggwe ne zisitula maama Namuganye akukira eka mu mwaka gwa 61. Era okuva mu nsozi z'ekyaggwe mu mukono gw'ensi ne zisitula omusiige Sebyayi Kyabangi okuva ku kyalo ekiyitibwa Nakasajja ne balekawo ebiggwa by'abajjajja baabwe omwali emizimu, emisambu, amalongo n'amayembe, era abantu abo nga baasibwa amaliba ng'era baabujjajja ne booyolekera ekibuga ky'omutonzi ekiyitibwa olusozi Walusiisi ne babikkula omwaliiro gw'omutonzi. Omwaliiro ogwo mu 1962 ne babikkula omulembe omutinzi Kyusansi. Abasiige abo Nabbona ne Kabona ng'ate musiige mubagwe ku ngalo Namuganye ne taata omusiige Sebyayi Kyabangi jjajja waffe. Bwe gutyo nno bwe gwali ne bagenda babikkula enjazi ne babikkula amayinja ne babikkula endagaano ku lusozi Mirinze omutonzi we yasayininga nga balindiridde, ne babikkula endagaano ku lusozi Bukkiro, ne babikkula endagaano ewali ekikompe ku lusozi Buwanuka, ne babikkula endagaano empuku omujjudde obuyinza obusibe n'okunyweza emizimu gy'abajjajjaabo ku lusozi Mayembe ga Mbogo. Omusiige Sebyayi Kyabangi yawummulanga ennaku z'omwezi 16 omwaka 2007 ku lusozi Walusiisi. Omusiige n'aterekebwa mu kireku, maama Namuganye n'asigalawo. Ebyo bye muwulidde bigambo bitukuvu. Abasawo ne banyabo bwe gutyo nno bwe gwali, nange bwe mulinzijukira nti gwali mwaka gwa 99 okuva mu nsozi z'Ekannabulemu ku lusozi Buzindwa mu ggombolola y'Ekyebe ewaffe ku lusozi Buzindwa ku kyalo Kibumba Katongero mu muluka gw'Ekannabulemu mu disitulikiti empya ey'Ekyotera eyayitibwanga Lakaayi, nti eyo ye waava Ssaabakabona w'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono mu mulembe omutinzi Kyusansi Jjumba Lubowa Aligaweesa, omuzzukulu wa Mulyanga, muzzukulu wa Muzigo, muzzukulu wa Mukoota, muzzukulu wa Kiwagu, muzzukulu wa Mutintimula, muzzukulu wa Mugerwa lwa Bulembo, muzzukulu w'omusajja omukulu Kiwanuka, muzzukulu wa Aligaweesa, muzzukulu wa Kasamitala nannyini nnyumba eno n'ajja mu Uganda, n'ajja ku Mukono, n'ajja mu Kampala, n'afuuka ensonga mu nsi yonna.